Neba ne Bobi Wine yasoma kulabisa. Nerera linagwa alabisiza. Hey. Bajja vayo mpola. Kati mbanyu mizachi. Dedo tubadde mu kuziika. Bishop Sekade. Kitegeera. Principal yakuto obudde era ng'obudde bwe mu bumanyi. Era n'akatebe bamuwadde ka ku mwanjo. Okitegeera koga seneropu babaddaaba babiri mu chachi. Kati abakungu bonna boogera abakugambye buli omu bakyekoze ne nabbanja nga mwotwalidde. Kati tulinda principal banaye ayogereko. Principal ayogeddolooza. Hey. Ne tugamba kale principal tayogedde katulinde kujjolo ssenyonyi. Maama baba mmye kye bayita akazindaalo. Mbanyumizaki nkugambye gwe baziika Muganda. Atwala enzikiriza ey'Obukristaayo mu ggwanga Muganda. Bali mbuga. Woo! Bane mwe. Echo chijia bala mugenda zuku kampola mpola. Pola mpola teri ajja bakaka. Zembabuli mujja manya nti ensi we yatuuka ensi yali yava ku layini. Abantu bemwesiga bonna bonna abasinga tebakyali bantu. Sikulimba. Omuntu agenda kuwa bubaka bwe okitege obusembayo eri omuntu. Bobi Wine si muntu wa bulijjo kati nga takyali mu kiti kyaffe. Okitegeera ky'ova olabeera n'akatebe kamuwadde ka maaso. Naye gwe ssebo olw'okuba muyinako ennugu naye nze wamma nkuzaamu amaanyi principal waffe teweraliikirira ffe tuli wamu naawe mpaka lasti. Ate n'ekikwewuunyisa baneeno bakuze bagenda kuvaawo ffe abajja osigalawo n'abaana baffe be tugenda ozaala. Ffe tumanyi kye tussa mu baana baffe. Ekitegeera ne bwe munaamumma obuzindaalo okwogera tekijja tulemesa kumwagala. Nze mbabuulira. Byebyo ebyange mbaagala nnyo peace.